Mwami Museveni nakyemalira we Uganda yefudde naggwano agezaako kwefula nti akulembera ensi zino zonna. Ekyo nno kituleetedde ebizibu emirundi mingi nti ne Rwanda yali egaddeko ne booda yaffe olw'empisa za Museveni. Kaakati yagenze ne Kenya n'agifuula nti yagifuga Kenya. Ekyo nno kyongedde okuswaza Kenya naye kyongere okutulaga ffenna nti obwannakyemalira buba mu nsi emu kyangu nnyo okubona ne bugenda ne mu nsi endala era tulina okwegata ne tubulwanyisa ffenna naye temufaayo tujja birwanyisa tugenda biwangula ne Museveni tujja mujjako. Kulaba ku Dr. Kizza Besigye tumulabyeko mulamu bulungi era ali strong newankubadde era embeera gye bamuyisizaamu temulese kyekimu naddala mu ndowooza bamukwatidde Kenya abantu abamukutte bannayuganda nga tebali mu uniform ya poliisi oba yamagye wabula nga balina emmundu. Olwamukutte bamunyize mu motoka na kumuvuga paka Malaba, okuva Malaba ne bamuleeta paka no mu Uganda. Byonna babikoze mu bumenyi bw'amateeka, tewali we bakonye mu passport ye nti avudde Kenya aze Uganda. Kwegamba mu bufunze Dr. Besigye ali mu Uganda mu bumenyi bw'amateeka. Engeri gye bamulesemu nga bamunyize naddala okumuvuga okuva Nairobi paka Malaba yabadde temuwa kitiibwa, naye ate okusingira ddala n'ebisangosango bye bamutaddeko ebyobwewussa ogamba nti bamukutte n'emmundu pisto 2 ng'ali Kenya naye bannayuganda bye bamukutte amagye oba poliisi e Kenya tennamugulako musango gwonna naye bannayuganda tibagenze ne bakola omulimu gwa Kenyan poliisi ne bakwata Dr. Besigye mbu ng'alina emmundu 2. Emboozi y'emu gye bagamba gye banteekako nga bankutte mu Arua nti bansanga n'emmundu 2. Tuvumirira ekikolwa kino era tusuubira nti gavumenti y'e Kenya ejja kukola okusinga okwogera obwogezi. Gavumenti y'e Kenya twasanyuse nti yavuddeyo ne yeesamba nti yo teyabadde teyeenyigidde mu bumenyi bw'amateeka buno naye okuba nti kyakoleddwa ku ttaka ly'e Kenya tusuubira nti gavumenti y'e Kenya erina okukola ekisinga okwogera. Tuvumirira of course gavumenti ya Mwami Museveni obumenyi bw'amateeka bwe yakoze era ne tukoowola mwe n'Abannayuganda mukivumirire ate tutukomooko wabula tukole kyonna kye tusobola okulaba ng'ensi yaffe tugizza ku kkubo ery'okutambulira amateeka ku ebikolebwa nammwe mbiraba. Kikolwa kikyamu nnyo kya bumenyi bw'amateeka obuli ku level eya waggulu. Kyongedde okulaga nti tetuli safe gye buvuddeko ng'abantu abanyigirizibwa mu Uganda wano nga baddukira e Kenya kuba Kenya yali ekyatambulira ku kkubo ery'okugondera amateeka. Naye kaakati mwasooka ne mulaba abawagizi ba FDC 36 abawambibwa okuva e Kenya ne baleetebwa wano mumenyi bw'amateeka ne bagulako guno ebisangosango. Naye ate okukikola omuntu ali ku level ya Dr. Kizza Besigye kyongera otulaga nti tetuli safe ffenna tuli mu buzibu era tulina okulwana ennyo okulaba ng'ensi yaffe eterera kuba leero kiri ku Dr. Kizza Besigye ekyakisobola okutuuka ku muntu yenna. Speak to all of us and I'm glad Kenyans have always stood with us. It's not the Kenyan people that did it. It is the negligence or complacence of the Kenyan government. And according to Dr. Besigye, even if Ugandans picked him, but there were Kenyans also involved in that gross action. So this should speak to us, not as Ugandans, and not only as Kenyans, but as East Africans. We have to put an end to this. I warned the Kenyans a few months ago and told them that they are not far from this impunity. If they allow that nonsense to happen, it will continue, and sooner than later, we all want to be free. So let's unite and fight impunity and fight dictatorship. Dictatorship can always spill across borders like it is threatening to spill into Kenya. We must fight and defeat it together. We just came from seeing Dr. Kizza Besigye. We wanted to go in many, but they limited us. We were only allowed myself, the Secretary General, Honorable Senyonyi and his friend King Saha. Dr. Besigye is in good health and high spirits, but of course he's psychologically disturbed as expected. The manner in which he was abducted and treated, he was picked by Ugandans, not in uniform but armed, from Kenya, bundled into a car, driven across the border illegally, briefly to Malaba and then straight to Makindye. So officially Dr. Kizza Besigye is not in Uganda. He's in Uganda illegally because he was just picked from Kenya. He has told us that he wasn't tortured, although the psychological torture that comes with being bundled and squeezed in a car all the way from Nairobi to Malaba is still on him. And he's being charged for illegally having guns
in Kenya, 2 pistols in Kenya, not in Uganda, but is arrested by Ugandans and charged in a Uganda court. All in all, we condemn this act. We think the Kenya government should be ashamed of it. We are glad that they have so far, the Kenyan government has so far distanced itself from this act, but the fact that it was done on Kenyan soil, on Kenyan territory, we expect the Kenyan government to do more than talking. We condemn the impunity of the Ugandan regime, and we call upon all well-wishing Ugandans to stand against this, to condemn it, and to work so hard to see that we return our country to a path of the rule of law. Mwami Museveni nakyemalira we Uganda yefudde naggwano agezaako okwefula nti akulembera ensi zino zonna. Ekyo nno kituleetedde buzibu emirundi mingi nti ne Rwanda yali egaddeko ne booda yaffe olw'empisa za Museveni. Kaakati yagenze ne Kenya n'agifuula nti yagifuga Kenya. Ekyo nno kyongedde okuswaza Kenya, naye kyongere okutulaga ffenna nti obwannakyemalira buba mu nsi emu kyangu nnyo okubuna ne bugenda ne mu nsi endala, era tulina okwegata ne tubulwanyisa ffenna. Naye temufaayo, tujja birwanyisa, tugenda biwangula ne Museveni tujja mujjako. Kulaba ku Dr. Kizza Besigye tumulabyeko mulamu bulungi era ali strong, newankubadde era embeera gye bamuyisizaamu temulese kyekimu, naddala mu ndowooza bamukwatidde Kenya. Abantu abamukutte bannayuganda nga tebali mu uniform ya poliisi oba y'amagye, wabula nga balina emmundu. Olwamukutte bamunyize mu motoka na kumuvuga paka Malaba, okuva Malaba ne bamuleeta paka no mu Uganda. Byonna babikoze mu bumenyi bw'amateeka. Tewali we bakonye mu passport ye nti avudde Kenya aze Uganda. Kwegamba mu bufunze Dr. Besigye ali mu Uganda mu bumenyi bw'amateeka. Engeri gye bamulesemu nga bamunyize naddala okumuvuga okuva Nairobi paka Malaba yabadde temuwa kitiibwa. Naye ate okusingira ddala n'ebisangosango bye bamutaddeko ebyobwewussa, ogamba nti bamukutte n'emmundu pisto 2 ng'ali Kenya, naye bannayuganda bye bamukutte. Amagye oba poliisi e Kenya tennamugulako musango gwonna, naye bannayuganda tibagenze ne bakola omulimu gwa Kenyan poliisi ne bakwata Dr. Besigye mbu ng'alina emmundu 2. Emboozi y'emu gye bagamba tibanteekako nga bankutte mu Arua nti bansanga n'emmundu 2. Tuvumirira ekikolwa kino era tusuubira nti gavumenti y'e Kenya ejja kukola okusinga okwogera obwogezi. Gavumenti y'e Kenya twasanyuse nti yavuddeyo neyeesamba nti yo teyabadde teyeenyigidde mu bumenyi bw'amateeka buno, naye okuba nti kyakoleddwa ku ttaka ly'e Kenya tusuubira nti gavumenti y'e Kenya erina okukola ekisinga okwogera. Tuvumirira of course gavumenti ya Mwami Museveni obumenyi bw'amateeka bwe yakoze, era ne tukoowola mwenna bannayuganda mukivumirire ate tutukome okuwabula tukole kyonna kye tusobola okulaba ng'ensi yaffe tugizza ku kkubo ery'okutambulira mu mateeka kw'ebikolebwa nammwe mubiraba. Kikolwa kikyamu nnyo kya bumenyi bw'amateeka obuli ku level eya waggulu. Kyongedde okulaga nti tetuli safe gye buvuddeko ng'abantu abanyigirizibwa mu Uganda wano nga baddukira e Kenya, kuba Kenya yali ekyatambulira ku kkubo ery'okugondera amateeka. Naye kaakati mwasooka ne mulaba abawagizi ba FDC 36 abawambibwa okuva e Kenya ne baleetebwa wano mu bumenyi bw'amateeka ne bagulako guno ebisangosango. Naye ate okukikola omuntu ali ku level ya Dr. Kizza Besigye kyongera otulaga nti tetuli safe, ffenna tuli mu buzibu era tulina okulwana ennyo okulaba ng'ensi yaffe eterera, kuba leero kiri ku Dr. Kizza Besigye ekyakisobola okutuuka ku muntu yenna. Speak to all of us, and I'm glad Kenyans have always stood with us. It's not the Kenyan people that did it. It is the negligence or complacence of the Kenyan government. And according to Dr. Besigye, even if Ugandans picked him, but there were Kenyans also involved in that gross action. So this should speak to us, not as Ugandans, and not only as Kenyans, but as East Africans. We have to put an end to this. I warned the Kenyans a few months ago and told them that they are not far from this impunity. If they allow that nonsense to happen, it will continue, and sooner than later, we all want to be free. So let's unite and fight impunity and fight dictatorship. Dictatorship can always spill across borders like it is threatening to spill into Kenya. We must fight and defeat it together.